mwebale kwe kumira kumukuto kwa Ugandan lifestyle. Anze sega murishidi. Oyita kuziro musanzire mu cheta mukaga nkaga munana atano mubiri. Kujanja bobradi wa ulcers, blood pressure, sukari, omugejjo. Abasajja nkusaidia isenge tebitambula bulungi namwe nga amanyo gali bwe duuka. Eddagala weriri lya abo ate n'obagole ggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Kati timetable ey'ebibuuzo. Bona bonna abayizi ba candidate abagenda okutuula ebibuuzo ebya UNEB era baneeno nga basoba mu kakadde kamu mu emitwalo asatu mu ebiri mu bina. Era bagenda okubanga oba be beewandiisa okutuula ebigezo bineeno. Kuno kuliko ab'ekibiina eky'omusanvu emitwalo nsanvu mu mwenda mu kanaana mu lusanvu nkaaga mu basatu nga baneeno bagenda ttandika ng'ennaku z'omwezi nnya November ne briefing. Ate kuliko aba siniya eyookuna emitwalo asatu mu musanvu mu kenda mu lukaaga mu abiri bano bakutandika ku lwokutaano nga 11 Oktoba ate bamalirize ku lwokutaano nga November nga 8. Abasiniya ey'omukaaga bali emitwalo 14 mu 12 mu 17 era baneeno bagenda kubeera nga batandika ebigezo byabwe nga 8 November bayimalirize nga 6 December. Kati abayizi abasomera mu masomero ga gavumenti bali emitwalo 69 mu 8 mu 8 mu 8 ate agabasomera mwago agobwannannyini bali emitwalo 62 mu 10 mu 5 mu 9 mu 2 ndowooza wekyetegereza P7 bangi senior 4 paka ku senior 6 tegeza abaana bagenda badroppinga mpolampola batuuka waggulu babeera batonoko. Baweze abasomesa n'abakozi okutambuliza ebigezo ku pikipiki ekyo kiwereddwa. Batugendako mu ggwanga erya Tanzania waliwo abasirikale abagenze maaso n'okubeera nga basibwa amayisa. Bano bali bana bano ng'omusango ogubuvunaanibwa kwe kukwata omwana atanneetuuka oba atanaweza myaka 18. Kuno kuliko Clinton Damas ononga wa Tanzanian People's Defense Force wa maje, then nekubeerako ne Pregot Mushi ononga musirikale wa makomera. Ate abalala bakwatiddwa ku nsonga eno kuliko Nixon Jackson Kosane Amin Lema era bonna abasaliddwa gwa kugalirwa mu komera era basibwe obulamu bwabwe bonna obusigalidde ku nsi kukabasanya mwana ataneetuuka. Wetugendako waneeno Katwe ku poliisi waliwo ababiri abasobodde okubeera nga bakwatibwa. Kuno kuliko Mary Kansime ne muganzi we Polycarp Bulombo. Kati bano baali bapulaninga okuddukira mu ggwanga erya Congo era nga basazeewo bawambe omwana wa bosi. Mary Kansime alina amaka agamu gabadde akolamu era nga maama w'omumaka ganeeno ye Grace Baraka kati ono neyeekomana ne muganzi we bawambe omwana myaka 3. Kati mu kuwamba omwana ono basobola okusaba abazadde obukadde 20 nga byonna byonna okubasaba zino ssente bateekateeka okugenda mu ggwanga erya Congo bagattibwe. Baade bakoye ebyakawondoka ku byeddinisa ng'omukwano gwabwe baagala kuteeka ku levu ndala so ate ne basalawo kola musango. Era waneeno maama ono kwe kusalawo okuddukira ku poliisi n'abatemyako ku nsonga eno era basobodde okutrackinga amasimu g'abana babiri kakananga babagombyemu obwala. Kale katulinde tulabe ate emisango gye bagenda okubeera nga babaggulako. Kati amazaalibwa g'omwana Maya Musuuza, Gagase Kenzo, Amuza Rema ne Minister Nyamtoro mu kifo kimu. Ku bifaananyi ebyo byogenda maaso n'okubeera ng'olaba. Bano nno baasazeewo okuŋŋaana ku birthday y'omwana oyo Maya
ngaweza emiaka 13. Omuwala oyo akezo ngachari inerema na makula. Era bali tebatengana. Sede bali tebanazaala amalu musuza. Atera amalu newe yajja mu bulamu bwabwe. Rema omwana oyo yamutwalanga owuwe. Era mukwawukana ne Kenzo. Ebimu kubyamu na kuwaze nnyo kwe kuba nti nno yali ayabulidde omwana ono. Era still basigala ba mukwano nnyo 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 nnyo. Kati ku mazaliwa gano Kenzo ne Rema baba baina okujaguliza wamu ne wankubadde nti Maya si mwana wa Rema. Naye ate Amalu muwala wa Rema muno aba muganda we. Kitegeeza bakika kitya kimu. Ku mukolo guno eno Amza yabaddeko era nga bulijjo era nga guno si gwe mulundi gwe basoose okubeera nga bagasimbagana. Buli omu yatambuza obulamu bwe. Rema yasalawo obulamu abutambuze n'omwami w'omupya Amza Sebunya. Ate ne Kenzo n'asalawo obulamu abutambuze ne minister Nyamtoro. Kati mu mbeera bwetyo bano basobodde okulaga nti kati bakuze. Bino abantu bye balowooza nti nno mujjawo muyeekera newankubadde baleno si bajja n'abajja naye nti exiwo mulabewo bano bongedde okitangaaza. Newankubadde tebasobola kiraga nti waliwo akatonotono akalimu munda naye at least kokuba nti basobodde okusisinkagana ekyo kiraga maturity gye bafunye mu mukwano oba mu bufumbo oba mu nsi. Abantu batono nnyo waneeno asobola okutuula ne girlfriend we oba kale mukyala we ne banyumya nti ex wange yali bwati, ex wange yali bwati, omusajja n'atanyiga nga tamulabye nako wabula bamunyumizaako bunyumya. So nga bw'oba oyagala ababiri abo okubeera ng'obufumbo bwe butebenkedde ebyonna byonna byonna eby'omupasiti toyina binyegako toyina na bisinyako wadde akatono. Kati baneeno batuuse ku ssente basobola okubeera nga basisinkagana essanyu lisobodde okubeera nga libasisinkanya. Kati Kenzo bwe yafiirwa muganda we Mande abantu baavaayo nnyo ne bakikungiriza Rema lwaki tagenze kuziika, lwaki Rema tagenze kukola bwati ne bwati ne bwati, empalana lwaki agikuza n'ebirala mujjukira ebiseera ebyo. So kati kino eno kyongedde okujjawo byonna ebibadde nga byogerwa ku Rema Namakula ne Kenzo. So bano abaana balina kkula nga bakimanyi nti ba Luganda. Kenzo era azadde omwana omulala mu Nyamtoro kiregeeza nti era naye ajja kkula ng'amanyi nti Amalu muganda we. Ne Rema azadde omwana mu Amza n'omwana oyo yalina okkula ng'amanyi nti abaana eno Saidi eya taata nabo baganda bange obulamu butambule famire ebeere wamu. Omanyi ebiseera ebisinga omuntu buli w'ofuna omukazi ngaddiridde mbigere byoli abaddewo nga kwegamba fiitinga fiitinga osobola otebenkera kikyengeza kutegeeza nti ono wajjawo Rema Namakula nazzaawo minisita ojalabanga mu butuufu ebitiibwa biringa ebyenkanankana. Kati ne Rema wajjawo Kenzo nazzaawo Amza bonabona woba obalaba abasajja mu butuufu tekuliko gw'onyooma. Tojja kunyoma Amza olw'okuba tomanyi biki byalina ate era si unaba talina kingi nnyo. Rema si ye mukazi omwavu nti ayinza olulunkana nti ayagala kino na kino na kiriwa na kiri. So obufumbo bwabwe butambula we butyo. Kale si be basoose kukikola omukyala Zali kosane Diamond Platinums ne munaffe waneno Shakibu akosa noyo mwala Zuchi bera basisinkana. Kati mukuzisinkana era basisinkana bwe batyo ne beekubya ebifaananyi ne bu video ne babuteekayo nga mu kyamazima balaga tewaliwo obuzibu bonna bonna bonna.
Rakuba ate byajja oluvannyuma bisesa. Wetogera Shakibu yayingiridde ensambagere. Kati ayina ebikonde byategese agenda kuba alwana. Kosa nezali eno side endala ebyavaamu. Osisinkana otya omusajja ate ebintu n'obiteeka mu public n'onswaza. Ate naawe kino olw'ensonga nti mu ntandikwa Shakibu yakiraga nti takiyinaako buzibu. Henezali n'amanya owaayi nsonga weebeeri bwetyo nti tukiyinaako buzibu ati buli buzibu tutambulira awo. Kumbe oli kyamuluma kyasigala mu mutima nga kimuluma. Ffene tusigala eno nga tugamba bintu bya kisajja kikulu, bintu bya kisajja kikulu, naye munaye gy'obatoyombye gy'otera okudda kati gye byawunzikira ng'entalo ate gundi Diamond ye taata w'abaana bange nina okwogera naye ne Shakibu amulangira oli mukadde tosobola kunzaalira n'ebirala. Kale yo mpitidde buyitizi temulowoozaamu ebirala. Nze ensonga nzisigala muli kiti.